kale mwasuze mutya mujye baleke ejalero mwe bali nyo kubanga mugoberera omukutu guno nze salina sif nga bulijjo nedina nkima akabiro ajajange wajja kangamba bulungi nyo naye nga wakiri ekyo nkyeka kasa nedina nkima kakati omusango gwa Paul Ssubuga munanupu wa Busiro North omulamuzi agugobye era bwatyo kati musanyufu nnyo so nga Rebecca Kadaga alabudde eggwanga lya South Sudan abagambye baba wadde omwezi gumu tebaddamu kujja bannayuganda ssente wataddamu kujjako bannayuganda ssente abayingira mu ggwanga lya South Sudan kubanga ne Uganda yakiggyewo wabula ate ne President Yoweri Museveni ate ayina ebiragiro bya wadde IGG oba kaliso liso wa government omujja Betty Olive na Misango Kamya genjagadde okubanga tempo zinago gababeeramu oba mugamanya kakati jukira nti bananupu bangi oba banakisinde kya National Unity Platform ko sate pozi n'ababaka ab'enjawulo abagenda maaso n'okubanga bawaabirwa mu kkooti ez'enjawulo ng'abamu babuusabuusa empangula yaabwe nga babalanga okubba obululu abalala nga bagamba nti baali tebalina kwesimbawo abalanga agamba empapula zaabwe teziwera abalanga ate mpozi baloopa emivuyo egyetabibwamu abamu ku abo ababaka kw'ossa ate mpozi ne ekibiina oba ekitongole ekitegeka okulonda mu Uganda ekya Electoral Commission mu mbeera bwetyo bangi nnyo bali makooti n'emisango gikyagenda mu maaso newakubadde egimu gigenze maaso n'okuba nga giwangulwa emirala nga gigobeddwa emirala nga munne gyalabwa nga tegirina makulu n'abamu okuba nga bagigyemu enta kakati egimu ku egyo ekibadde kyagenda mu maaso gwe musango gwa Paul Ssubuga onaabadde yatwalibwa mu kkooti ng'olwo nno batankana obuzaali bwe kw'ossa ate mpozi n'ebyensoma ye wabula okusinziira ku mulamuzi Wilfred Nabisinde ng'ono nno omulamuzi yagambye nti bino si byabamunsa era ogwo ngugobye kakati Paul Ssubuga owa Busiro North ye mbaka omulondo omujjuvu ataliiko wadde okuwanaanya bamuloopa bagende banunde ku vvu eyo nga nvuddeyo kakati Rebecca alitwala Kadaga ono nno njagala mujjukire nti kati takyali speaker omanyi kyekitiibwa ekisinza okuba nga ngambe nti kimulwako oba ngambe nti kimumanyiddwamu nnyo takyali speaker ono kati alina ebitiibwa birala nnyo ekisooka ono honorable nga prime minister mulamba oba prime minister oba deputy prime minister asooka deputy prime minister oba first deputy prime minister atera nga yavunaanyizibwa ku nsonga za East Africa byebitiibwa bye kati byoyinza okuba nga ate mpozi omumanyiramu mubaka wa parliament kyekisookera ddala ekyo mukimanyi bulungi nnyo naye nga first deputy prime minister ate nga yavunaanyizibwa ku mukago oba ku nsonga z'omukago ogwa East Africa Rebecca Kadaga gwe njogerako onavudde ono alya mutama n'agamba nti eggwanga erya South Sudan oba eno gye muyita Juba abasinga ndooza mugiyita Juba olw'okuba nti ekibuga kyayo kikulu abagambye nti babawadde omwezi gumu bagende maaso n'okuba nga bagyawo ensimbi ezisabibwa bannayuganda okuyingira mu ggwanga erya South Sudan kubanga ne Uganda yaggyewo ensimbi ezo zebadde esaba bannansi b'eggwanga erya South Sudan okuyingira mu Uganda yaziggyewo era ekibaddengawo oba ekibaddewo nga munnayuganda waba agenda mu ggwanga erya South Sudan asasula dola ezitaka wansi wa 5 ndoza bakute ku dola musolo okuteeberezaamu ziba ssente mmekaawo so nga ate ne munnansi w'eggwanga erya South Sudan okuyingira muno abadde asasuzwa ensimbi ezitaka wansi wa dola 50 wabula Uganda okusinziira ku ndagaano gye baakola mu mwaka gwa 2016 n'eggwanga erya South Sudan ng'eraga nti bano tebalina kubanga ate mpozi bajjako oba bejjako ensimbi buli omu okuyingira eggwanga lya munne era nga kino bakikkaanyako ne bakiteekako emikono wabula ekibadde kigenda maaso Uganda yadde bakyakikola nga ne South Sudan yadde bakyakikola nga bonna yadde tebannateeka mu nkola ndagaano gye bagenda maaso n'okuba nga basayiningako mu kaseera kano Uganda yayimirizza era yalekeddeawo okusolooza aba South Sudan ensimbi zino wabula nabo ne bateekawo embeera Uganda ng'eyita mu Rebecca Kadaga oba alitwala Rebecca Kadaga honorable ne bagamba nti nammwe tubawadde omwezi gumu
mulekerawo okulaba nga tempozi musa banayuganda esimbi nga bajja mu ggwanga lyammwe kubanga guno mukago wa safika balina bye bakkaanyako ne bebateekako emikono endagaano era bagambye nti singa kinasangibwa nga butuufu temukikoze nga mukyajjako banayuganda ensimbi zino naffe tugenda kuzaawo ensimbi ezo tube nga tuzibajjako nga nammwe mba muyingira mu ggwanga lyaffe ensimbi ezo tuzibajjako kale nno bagambye tuwe ekitiibwa endagaano gye twakola ffenna gye twasaako omukono era ffenna tulabe nga twewe ekitiibwa n'okuba nga tempo zitweyagaliza eyo nvuddeyo kakati Yoweri Kaguta Museveni nga pulezidenti w'eggwanga lino erya Uganda omulonde ataliko kugamba nti nno kikubanga kati yabafuga yalayira avuddeyo n'awa kalisoliso omujja ebiragiro ebipya ekimu kukyasookeddeko amugambye njagala ogogole ofiisi eyo njagala ogiggyemu kawuukuumi jjamu ebittafuttafu ebigirimu kwegamba esobole okubanga erabika bulungi eri transparent kwegamba nga njerufu obanga emirimu gyekola myerufu ofiisi ya kalisoliso wa gavumenti oba ofiisi ya IGG emirimu gyayo mingi nga bw'oyinza okuba nga okiwulira era emirimu gyayo erondoola emirimu gyonna egikolebwa offices ez'enjawulo n'ebitongole bya gavumenti eby'enjawulo erondoola emirimu egyo gyonna kakati kitegeeza nti teyina offisi gyetatuukamu wabula bano jjukira nti badde tebannatandika mirimu gyabwe kubanga badde tebannabala kulayira era bano bagenze maaso n'okuba nga balayira era pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni n'abanga ate mpozi abakakasa n'okubakwasa offisi eno naye n'abagamba mulongoose jjukira nti kati yakulirwa omukyala Beth Olive Namisango Kamya eno jjukira nti abadde minisita naye kakati eno offisi empya gye bamukwasiza era bano balayiziddwa n'abamyuka be babiri okuli Dr. Patricia Achani Kosale Anne Tino Mugisha bano balayiziddwa batandike emirimu gyabwe wabula yabakuutidde mulongoose offisi eno kugamba kaki kyalina agirimu mu mugyemu ebisinga awo n'ebinaddirira tujja kuba tubibawa omukyala ono y'omu ku abo abaasala eddiiro okuva eno mu position okudda mu gavumenti naye ebbanga liyiseewo amujjukira yali mukyala muna FDC n'avaayo n'akola ekibiina ekikye wabula olwavaawo n'ayingira ekibiina kya NRM abadde minisita era nakati aweereza gavumenti ya pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nga IGG poliisi waliwo omuvubuka gwe yagenda maaso n'okuba ng'ekuba essasi wabula yamuwadde omutwalo gumu gw'ensimbi za Uganda omutwalo gumu mbuyejjanjabe naye omuvubuka ono agamba yakasaasaanya sofa 25,000 okumujjanjaba yeetaaga buyambi poliisi yamuwa gumu gwakwejjanjaba waliwo n'abalala babakwatiddwa abavubuka babiri n'embuzi 5 nga zino nzibe era bano kakati bali mabega wa mitayimbwa obubbi tebukendeera ate era tebujja kugwawo olw'ensonga nti abantu nga nabo bakyaliwo byebyo bibeerawo poliisi mu disitulikiti ye Kamuli yewali omuvubuka bambi amanyiddwa nga Joet Waiswa myaka 28 ng'ono musisi wa chapati yeyiya poliisi yadde agenda maaso n'okuba ng'ekola ebikwekweto byayo mu bantu abagenda maaso n'okuba nga bakyali ku mirimu naddala mu biseera ebya kafyu kw'ossa ate mpozi n'okuba nga bakola ebikwekweto eby'enjawulo era poliisi eno yadde ekubiddwa Muhammad Waiswa gwenu yadde akuliddemu ekikwekweto kino oba ebikwekweto bino basazeeko akabuga ate mpozi ne basalawo okuba nga ate mpozi bakwata abantu ab'enjawulo n'okuba nga bagobaganya abamu nti balina okuba nga bakwasa amateeka n'okuba nga bagawuliriza ono ne essasi we lyatolokodde erya teryabadde lya kigendererwa era bagamba nti baakikoze mu butanwa era essasi omuvubuka ono Joet Waiswa lyamukutte mu butanwa erimuppa okugulu ne likusesebbula mu kusesebbulwa we yeekubidde enduulu n'alaajana poliisi baakutte awo omutwalo gw'ensimbi bamugamba genda wejjanjabe bino nyinza obirowooza bikugamba nga obitakatemba naye nga kye kituufu naye mutuufu omutwalo gw'ensimbi ku ssasi nga bwe mulimanyi obulabe bwe lirina n'embeera omuvubuka ono mwali tezigula na panado kuwonya kiwundu kino naye bamu omutwalo agende yeeyiye oba yeekoleko era omuvubuka ono alaajanye Waiswa agambye nti mutuufu bampa omutwalo gwa ssente
Nebye naka itambio kaa, obuja njegwe naka funa. Ndi mituwala abili mwe tanu. Mituwala abili mwe tanu. Obuja... Na yenga, siga mati awonyi. Obati anatila. Achari mugulumi obutagambika. Achari nofuno obuja njabi obuamani. Na yenga kaspendinge mituwala abili mwe tanu. Cheke za ntizino, ahinzo ziku yusani minundi ingesa tovena. Cheke za ntizino, ahinzo kubukina mkakadeke nsimbi. Okuja njaba, okuguloko, okutelela. Woku wanga muna itachari na bufuno obu. Na ye, polisi wakwa tumutuwa. Tetu ganye, bali wakwa sisa mateka, ina inzo kuwa yali mumbele yokuwa nti, inzo kuwa te yali mumateka matufu. Na yate the fact that inti waki zanti muna isasi, te liyali ya chigendi wa chakuwa nti waba mku waba yali aduko wa yali bamu suspectinga. Chile geza nti muna ali, aino kubanga afuno wengkanya, nuhu janjabi, okuveli ya chitongo lecho, kubanga chechamu tusa kufune waliko. Na ye, okusinzira ku Bob Mugisha ngono ye DPC uweka muli yabuna nategeza nti omvubuko ono si sasiri lya mukuba oluvannyuma lwamu okubanga bavayo okubanga balezinga point eno nagamba nti si sasiri lya mukuba no wabula akakebe kati ya gas kekagenda maso n'okubanga kamukuba era bwe buvuno bwe yagenda maso n'okubanga afuna era bo tebakkiriza nti sasiri yagenda maso n'okubanga okubona okuba de ate iya kakasa nti sasi eliyage na masu nukubanga limukuba. Wabula, newe chibanga kebe kakutia gas keka mukuba, yeta agogu vijanjabi sibu wa mutwaro gumu, ngebage na masu nukubanga bamuwa. Echo chetisingo bukuru, chetu inukubanga tisoko kuloo zako. Obula mbana itebuzi zikao, obula mteburi yuko replay, obula mteburi yuko gamba tino umutuwa damu nala bagubade, obula mbugenda bugenda. So wakati umutu nabata filipu wako mkasera kano, chigena muka rubira, chigena muo uziu, okula banga tempo za damu okubanga, akoli mili moji. Musajia msisiwa chapati ye iya. Tetuka anje, abantu wa mba menyamate kaga kafiu, neka kati muna ye Singapore ya tuse, nze ne unya, abantu wata mla kusawa satu weze chilo, ni wakwade kafi baga mati wa sawe, bata mla kusawa satu weze chilo, sawa nyatanu paka mukaga. Na bata mla kusawe mpaka bili. Kakati, sometimes ebintu ebimu tubikwase muko ku buntu. Yes, amateeka weegali ne waliwo ekintu ky'olaba munga kya buntu. Ayinza okuba yabadde amenye etteeka naye ate omuntu oddamu emabega n'ogamba ono muntu munnange. Ate nga kyakoze sigamba nti abbye, kyakoze sigamba nti no. Kwa waliwo omusango okukolebwa omuntu n'ogamba naye muntu tabbye talina gwanyigiriza. Wabula oboli adda ategeka bintu byokunyuka, alina embeera gyemulwisizaawo. Nafunu mfune ngabuno, ulusa baita gobu yambi. Kani, yunga mfudeo, polisi yemu, mai polisi ekole milimu minji, ekuta bavubu kaba bidi. Ngabano weyo, chankwanzi kuchialo, chiwanguzi, anoni yaba kute, ngabaine mbuzi, ezuwira dalata. Nenga zinozo naza asangi dwa, ngazibe, bazibia kubitundwe vienja ulo, ulono basa anze neemu, balimu jisala, ulo bajitembe ye, nemuko akasente abakwatiddwa kuliko John Mutesa miaka 27 ko certain post de Robert Luanga miaka 29 bonna bavubuka mvumulo omanyi abavubuka celebisinga tumanyi nti bava ku miaka 18 paka ku miaka 35 libasinga je tumanyi leo kubade waluwa abakiteeka osimanyana na ibirala nega wakili mvubuka gomanya nti mvubuka wakati we miaka ejo abira mvubuka miaka 18 na miaka 35 kati wanu miaka 2 na 2 bato bavubuka John Mutesa kwa sate mbuzi Robert Luanga baba sanze nembuzi 5 nga bazikukusa bazipi bafunemu ekigulira magali diba baada ebintu byo sibirungi bavubuka atugezeeko nyo kubanga tunonye ebyokola kubanga sijaga manti mukole nnyo waliwo abataina milimo naye tugezeeko nyo kunonye ebyokola twenyigirize nnyo mu mbeera yonna gy'olimu noonya nnyo ekyokkola ne wekiba kikuwa kitono kitya kola tuleme kubanga ate mpozi tulera engalo oluusi ebintu by'okulera engalo bye bituleetera emizenga gino ebintu by'okulera engalo bituleetera emize gy'okubanga ate mpozi zabavubuka bakola ebintu ebitajja n'abamu okubanga boonooneka so tufube nnyo okulaba nga tunoonya ebyokkola ate tetunyooma ebyo byakkola nebiba bitono bitya emulimu neguba kuwa akantu katono kola ogwo nga ate mpozi w'olinda oguna kuwe chidene. Otherwise, wonea sara ugama atindo kanzibe, ononye vya mangu, ebijo kufiramu, tebijo kuwabilo. Njizesa inasefa kumata kumira, mpera mwe wale nyo kubanga mkubela.